tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi Peter Ntambi Kimso Rich Boy Maxud Junior wekuba nti weekumira wano mpola mpola ne tuba nti tutambula ffenna 24/7 subscribing nga gwatana bakuba nti osubscribing nawe ya subscribing kugamba nti okola kyamanyi okuba nti weekumira wano naku lwaleero tukuletedde musajja mukulu amanyikiddwa nga His Excellency the Ghetto Gladiator Bad Bobi. Now Bobi Wine yalabikiddwa omugenzi amanyikiddwa nga Basudde Omuzimu Gwa Basudde bwe kutyo kiterezo kuba nti gwakute Bobi Wine yoga ng'ali Masaka gye bamuzika. Now bantu abasinga babadde beebuuza nga bagamba nti style ya Bobi Wine ya music gyayimba tebagitegererako ddala, tebamanyi oba ayimba afrobeat oba ayimba zouk oba ayimba raga oba kadongo kamu. Era nga olunaku lwaleero twakitegereko nti Bobi Wine muyimbi wa kadongo kamu awedde emirimu, era nga Bobi Wine mukuba nti ajoininga ekisaawe eky'okuyimba yali yegomba nnyo mwana mulenzi amanyikiddwa nga Basudde y'omu ku bayimbi ba Uganda abayimba nga sensi ebinyuma ebibuulirira kwe kuli oluyimba olwamufuula ow'amaanyi ate nga lwamuviirako akabasa ne gavumenti eriko ssaawa zino yalufulumyawo 1995-97 around there. Oluyimba olwo baluyita Bas Dunia. Oluyimba luno lwali lutotola ebikyamu ebyali bigenda mu maaso ku gavumenti eno eriko n'ebisigaddewo. So n'olwekyo wano nno Kasirye Gwanga yaba nti Basudde bamuteekako ediiso ejoji ne kuba nti atandika okuba nti abuuzibwa akana n'akataano, era nga bamuyita ne bamubuuza ebibuuzo bingi ebyamulema n'okuddamu. So n'olwekyo Bobi Wine yebamu ku bantu abamusikiriza okuba nti ajoininga music industry. Then twamulabeko Bobi Wine nga kitegeeza okuba nti yabadde yebase mpolampola kimulabikira nti alina okuba nti agenda okuchekingako eyalimenta we, era bwe kityo Bobi Wine yavuze emotoka ye okuva e Kampala emagere gy'abeera Kyadondo East gyengezako okuba nti yagamba n'agyolekeza paka Masaka. Era nga Bobi Wine teyatambudde yekka wabula yatambudde ne batabanyi be okuli Solomon Kampala. Wano nno Bobi Wine mukutuuka saidi z'e Masaka okulaba mukyala w'omugenzi n'abaana ku gata ne famire. Wano nno twalabye nti Bobi Wine musajja muganda ddala, era nga abaana be yabakuza mu mpisa ez'Ekiganda. Twalabye Solomon Kampala ng'afukamira abuuza abantu abasinga. Kino nno kyabadde kyewuunyisa because tubadde tumanyi nti engeri Bobi Wine gyalimu nti yava mu mbeera za ghetto n'okuba nti yagenda ali mu kategori emu n'Abamerika, nga tusuubira okuba nti abaana be baadaptinga empisa z'Abamerika, naye nga kikwewuunyisa okuba nti abaana bano bonna bakyali ku culture ya Uganda. Solomon Kampala aweze emyaka gy'obukulu nga 15, naye nga kikwewuunyisa okuba nti omusajja ono oba omwana ono yafukamidde ng'abuuza abantu abakulu. Kyabadde kyewuunyisa naye nga kituwa ekyokuyiga abantu abaliyo ffenna. Bobi Wine yasazeewo n'agamba nti ensonga lwaki nakutte ebigere n'engenda nendaba ku famire ya Basudde n'amalala okuba nti bagalambulako nti tetuuma bukyanga Basudde afa tewali muntu atwalanga maganya kuba nti bamufaako n'okuba nti bayoyota amalalo ge, so nga ate yali product y'eggwanga, era nga music we yakyusa ebintu bingi, yalina message ebulira eri abantu ku gata n'ebyo yali muzira nti asobola okwogera ku ebyo ebyali bitagenda bulungi mu gavumenti ya President Museveni mu 1997 and 1995 around there. Then government neba nti ekyusa musono lwekyo yensonga lwaki Bobi Wine yasikirizibwa okuba nti agenda n'alaba famire eno nno. Nga Bobi Wine yakamala okulaba famire eyo, waliwo olutalo era mu kadongo kamu olwabaluseewo nga bagenda kuba nti bazikula amalalo ga Paul Job Kafero mbu bagenda ku DNA. Wano nno simanyi oba Bobi Wine nayo anaaba nti awuwayo olubu lw'ebigere abeere nga abataasa ekyo kiri nti ssaawa zino atunuuliddwa n'eriiso ejoji. Kulikayo e Masaka The Ghetto Gladiator webale kuba nti
obeera n'omutima ogulumirira abantu n'okujjukira abo abakumentalinga batono nnyo abakikola kuba olutuukayo nga beefuula naye ng'ate golaga nti oliwa tosobola kuba nti weefuula ekyo kyekikufuula omuntu w'abantu bino n'ebirala byebonera mu episodes zaffe eziddako nsigadde ntambi kimso Rich Boy Maxud Junior subscribinga osobola okuba nti onfollowinga wali ku Facebook nkosa ntambi kimso then ku Twitter nkosa kimso 16 bye bye.